gwoli kulonda omulinzeemu n'omulimu gwali kujja okukola. Nkuwaira example, tosobola kulonda kansala n'abalimba ati kansala w'omuluka avire ku muluka okujja kwigombolola yabalimba ati njabazimbira isomero. Okutola ngajja kwagana program yigombolola ku isomero amagombolola gandi n'omusolo gwe galina tiguyinza kuzimba bizimbe binani biwa. What do you consider in making a political decision? Kiki kyosinziiraku okukola okusalawo okuwa omuntu gw'oli kulonda mu byobufuzi nga beteekateeka? Bo abanabyafuzi nkobere nti bayidi kyebenda. Buli munabyafuzi gw'oli kubona ali kutunda itaka, ali kutamu esente akamaala, iwalikoze oti ali kulira buli magombero akuba akwenda ino, ye alina kyali kubala. Is investing nti bwembita mukubwe mupi kino kiri oba nanga azika buli kiseera buli wantu yazika ebiri yazika etaanu abandi balina okudogera olumbe luno ndutaire mu 10 olumbe luno njaba akasabo k'omuceere nabakuba nti oyaba taziise enziiko titugiranga kubanga enziiko teba ntono enziiko tiri bayikalatala. In fact yewaife ebulamu ojaba wayo enziiko agema akolukumi yakaniga mungalati yakawa omuntu afiirira olena yakaniga yakata mu kooti. You don't need to tell us oba oziise titubala atoire sente nti n'omuziisi. No naidye ngazira kyabero ayabaire okulumbe muziisi mukulu era enziiko nze kisoma nziiko eri ebintu byonna lwokola tyenda akola kintu kyentayikiririzaamu ngema enziiko yange nakiwa omuntu afiirirwa tyenda muntu wundi kugitegeera kubanga eza yagintumye tiikatala nti nteekwa okulanga kasitolanga kitegeeza oyenda bampaane waamu. You want to reap what do I call it from it. It's not our culture. Enziiko mujidi enziika amabugo eba yaleeta ebitaanu eba yasulamu ekikumi eba yasula bwoba oli kulanga ow'emitwalo 10 nono ow'ebitaanu mulange but you can't because there are many. Kiki kyogoberera ng'oli kusalawo okuwagira omuntu gw'oli kuwagira? What do you consider? It's important to understand. What's your consideration like? Owagira muntu ki? Osalawo otya? Ebintu ebindi bye tuli kukola nga bya kiralulalu olayemereire omuntu yali mukambiro yasiimula ku ngaito. That's rubbish. Absolute nonsense. Oli kumusiimula ku ngaito, oli kuwagira kampeyini ye nga bw'anaawangula ajja kukolera kyekigemagana n'ekizibu kyo. That's what I'm saying. Otherwise oyidda kusiimula engaito y'omuntu ng'alinda kuba chairman wa district omala okugisiimuula balanga enki emirimu ku district ojje yaali akati ompeye miliyoni 10 ndiri ku chairman wa LC5 eyafuga ku district ye Bulamoji eyasaba omuntu emiliyoni 10 yadimulya kuno omulimu tiyamuwa ega bamusiimulanga engaito bamutereza n'ekooti kegwira olubege sebyokulumuka oti wagira kuba mungalo kyona kimala otegera nti bwayogeire ekirungi okubye mungalo yowagire niba otalumuke kulumuka ati kodi muli musimula entuyo kodi muli musimula ku mutwe kodi muli kusimula ngaito. That's no absolute rubbish, complete nonsense. The issue is oyo ali kukumala mwatyo omusadde omukulu alina omukazi kolina mufumbeeko ewuwo nowamu nosoowa okoti okutandika okuti oli kusimula ngaito d'abantu olwokuba bali kwogera bakandidate bo byajja okukola bigemagana n'ekizibu kyo.